Ebya pasta bujingo byo bikaye pasta bujinga akute wansi ne waguru naluma kujiko na akakasense nti ye wakubanga alwanisa omuyimbi bizi Nateete yayimbye oluyimba yeyita mulokole era okusinzira ku pasta bujingo yavuddeyo n'awandikira ebbaluwa UCC ng'asaba oluyimba luno lubaningibwe mu media houses okubanga luzanyibwa kubanga lu spreading a false information about him and his wife. Oluyimba luno no lulimu message egamba mu pasta bujingo yegatta n'aba mafia mafia group atenga fena tumanyi ba mafia ebakola abatta abantu babo bamba abantu nebirala terukomye ku olucho olimba luneno olimu message oluga egamba mu Susan Makula yajjamu olubuto era ngo kusinzira ku mulenzi ono agamba mu Susan Makula yajjamu olubuto lwali loli oli omujasi wa SFC eyafa pasta bujingo ya data soko twala mudwali byali byogera mbo mukadde we kanisa simu kadde we kanisa elubuto olomba gamba mbo lwali lulwe binji ibada bitambula ku mutimbagano kansubira mwe mubadde mu bilaba nenga pasta bujingo ya gambi olimba luno lino kubaningibwa ku buli media house nafte giza ncho nono gai yali yali uwe na yo oluvanyuma lw'okufuna mu disagreement na mugoba yagenda na teaminga up na balabebe kwe kuvayo na wandika information na afulumya message eyo enchamu ebitali bitufu n'okumwogera ke bijweteke maaso g'abantu ebyo nno nga bikyali awo gama wulire namangi omukulu gravity omutujju ngono nabadda ali mukubo nabona olw'okuvayo na okulumba president w'abantu omwagala w'abangi bafoot soldiers bangi mwavayo ku mitimbagano kubanga mu mulumba ate nga ye bambi bbanga lino gravity akiguddemu okusinzira ku gravity yavuddeyo n'akola posti nga agamba bambi mundeke mu nsonyiwe kubanga ennyimba ze buli luyimba lwatatekayo ku YouTube nga balukuba nga balugjayo kyokka nga muziki ono amutekamu ssente amutekamu obudde bwe nga bamukuba copyright nga bagamba ayozezza mu nnyimba z'abantu yakakola ennyimba eziwere ssatu nga buli lwatekayo balukolaki balugja mtu asokera ku Bobi Wine ne balugjayo kafero nabo ne bajjayo oluyimba lwe nga bagamba aye bamuleka ayimbye ku oluyimba lwa kitaabwe ku bwereere naye tavangayo layiko teyavayo yaddeomuwa mention yaddeomuwa credit yadde okuvayo okuyamba abaana be ate nga ye bba abaana baneno Wine yali avuddeyo n'abayamba mu mbeera embi. So lunako mabega kawo twakafuna ne Caesarman yajjayo oluyimba lwa gravity olwo yakasembayo okutta. So lunako luno olwaleero gravity yagambye munnange oluusi akoze bingi era nga bambi akoze nnyo okutuuka waali. N'okutuuka waali kyekimwongedde okumukozesa ensobi okubanga alulunkanira ebyatannafuna kyekyamuviirako n'okubanga alumba omukulembeze ayongere ku linnya lyalina. So lunako olwaleero gravity omutujju yavuddeyo ne yetondera kumikutu tujye jenja bunagamba munnange munsonyi wenkola ensobi nnyingi nnyo era nga ne byennakola olusa like akola wrong choices olw'okuba nti ayagala fame. So n'abagamba agenda kutakayimba mundeke era nga abeetondedde bambi temubiddamu ali nno nga tuvuddeyeeyo gamba wulire nina mangi Bajjo ne Abtex ha bali bulala babiri baneeno Bajjo yavuddeyo n'atabukira Abtex olw'okuyisamu omukulembeze eggaali. So Bajjo Abtex yavuddeyo ku mitimbagano egy'enjawulo ku mikutu gye gya social media n'agamba nti laba agamba okujjako Museveni ali mu bifaananyi. Tujjukira nti olunaku olw'eggulo omukulu His Excellency Bobi Wine ali wabweru era twamulabyeko ku green carpet ku zimu ku awards ze yagenzeeko yali mukyala we Babi Kyagulanyi nga bali mu video ebekwata ku bufaananyi. Kale kwegambe Abtex tekyamuyisizza bulungi ng'agamba ata akulira struggle essaawa zino twandibaddemu struggle atukakasa nti agenda kujjako dictator laba ye ali mu bifaananyi ayo na mbazungu kubanga twamulabyeko no, ne serebu omu. Akafaananyi ako nno ngenda kubanka kuba ka video naawe okerabireko. So omukulu Abtex yavuddeyo n'ayisaamu omukulu eggaali. So munnanga abantu bangi mwavuddeyo kubanga mumulumba mwe muli ne Bajjo yavuddeyo n'amuyita ku live boogere babadde ku TikTok live n'amutegeeza n'amugamba ne bannange ani Abtex nakugamba ebintu bino byesonyiwe lwaki oyisaamu omukulembeze eggaali lwaki president obeera oddovayo ku mikutu eno omigatta abantu okubanga omuvola. So Abtex n'amutegeeza nti ye bbi amuyita bbi era waba akoze kikyamu yitabikkirira nsobi alina okuvaayo n'ayogera ku nsonga ebeera eruma abantu n'akoona ne ku bintu bibadde bigenda mu maaso wakati wa Mpuuga ne Bobi Wine n'ebirala ka video ngenda kuba nga kuwa naawe okerabireko. So ate nga tweyongeddeyoko oyinza okutegeera buli muntu
Nina ibuzo njagala okubuuza nga Bajjo mukwano ko. Aha. Lero binzire mu bulambu lukufuwa abo nga semuli busungu wabula nga njagala kubimanya nga Bajjo. Bala nga naku zino zitegeera. Sebo ninze ibuzo byo. Ono ye Abtex si. Fejiyo bajiba. Ye musingu zigwe manyi. Oba wali. Wechi chamana toba kujara if nandu wazan ti peji vaji to wala mkuru Abtex. Yego Abtex ye njini musinguzi. A peji yange ya Abtex promotions. Era nebiliko nzembi vunani si wako. Era posti. Zonazo batte posti chizo tategera. Enako zino okuba nyomu kule embeze. Chichi. Kwa hako moko gera. Nitukanya na ugamba. Ojakuna wendeleje chichimando gengamu. Abakulembeze sikutegedde yogera ku mukulembeze eki omukulembeze banje tuyina omulonde ize tulina tulina omukulembeze president Museveni tulina president Bobi Wine tulina abakulembeze abalotale kirabu tulina omukulembeze we FDC Elias Lukwago otegeeza omukulembeze eki otegeeza omukulembeze gwanga senta mulogati kya bulani Ndabo omuretera nnyo buli saawa oyiteekayo bu posti obw'ekirogo ne ngamba mukulu Abtex ky'obadde ki. Kaakati kye njagala okutegeeza abantu bonna zebe embeera mu kintu siteeka katemba mu kintu. Naye kasita nfuna embeera erimu katemba nvaayo ne njogera ekituufu. Era komenti zonna ze mbadde nteekayo posti ziraga bunyiivu ndowooza be kiri. Ate era bemba nyize nze kijiiko nkiyita kijiiko sikiyita kitiiyo kyakulanyi ssentamu omukulu nali simanyi nti yayiga enkola y'abannakyemalira ey'okulimba kyakulanyi ssentamu akimanyi bulungi.